abatula bakutia TV amanya ze Carol Banks omkula afulanya ngomulema gwa lero tugenda kwogera ku bakadama kadama oyinza otya okwekulakulanya mu ezo sente zo z'obaokoze ngenda kwogera ku kadama olw'ensonga nti nno kadama ye muntu ave Uganda n'agenda mu bawalabu akola akasente ke kamubeeremu kadama kigambo kya bawalabu ekitegeeza endogoyi Baganda baffe babayita ndogoyi babayita bakadama olw'ensonga nti bakolanga endogoyi kadama tugenda kwogera ku kadama akolera emitwalo 85 waleka abaana e Uganda waleka baganda be Uganda waleka bakadde be Uganda naye sente zonna z'ogenda okolera omwezi togenda zisindikayo tugeza ofuna emitwalo 85 85 egyo z'amagezi g'enkuwa njagala ogyengako emitwalo waakiri asatu g'ogenda okusindikanga buli mwezi ewammwe mu mitwalo ago asatu g'ogenda okusindikanga bagenda kutema emitwalo nga 5-5 gye mitwalo awamu 3-5 awo b'osigazza emitwalo 5 emitwalo 5 ago wasayininga contract ya myaka 2 contract ey'emyaka 2 buli mwaka mubamu emyezi 12 emyezi 12 bw'otayimuzingamu egyo emitwalo 5 ogenda funa obukadde 6 obukadde obwo 6 times 2 ogenda funa obukadde 12 ekitegeeza nti mu contract yo ogenda kufunamu obukadde 12 ng'otemyetemyeko gali 3-5 ng'oba osindikidde ab'ewammwe sente ezo oba osobola ozifunirawo ozitereka mbadde nkusaba bw'oba ng'ogenda kutereka sente zo tereka sente zo ng'omuntu omwesiga ate te omuntu oyo muterese sente zo ng'osobola okumusiba toziteresa nnyoko kuba tojja musiba toziteresa kitaawo kuba togenda musiba osobola bw'oba tosobodde ziteresa muntu funa akawunti gula wa akawunti zibayeeyo fixed accounts zibayeeyo z'osobola okutereka sente zo tubaza obukadde 12 osobola okukikuba n'ogamba tebampisizza bubi kanyongereyo contract emirala ya myaka 2 awo mu myaka gy'ebiri n'oba nga ogaseko na giri ebiri gye wasoose n'oba nga okoledde emyaka 4 mwagye emyaka 4 giri emyaka ebiri egyasoose olina obukadde bwa 12 na gino emyaka 4 kola kyekimu era obeere n'obukadde bwera bumeka 12 12 obwo bw'obugatana bulya 12 mu contract eyasooka oba ofune obukadde 24 obukadde abo 24 contract bwegwako ogenda kudda Uganda togenda kujjako transport kuba bagenda kusasulira olw'ensonga nti no wasayininga contract eyo nga balina okuwa transport meditation n'ebirala obukadde obwo 24 bw'oboze Uganda fuba nnyo okulaba nti no sente tozididibya tozijajamya zikozese bulungi mwobwo obukadde 24 nkusaba tolako waakiri obukadde nga 5 obukadde 5 busobola okugolera poroti ya 5-10 emabbali g'ekibuga obukadde 5 bw'obutolako poroti eyo eba esobola okuzimbamu obuzigo nga 3 tandika olwoba osigazizza obukadde bumeka obukadde 19 koba obukadde 24 gyeko obukadde 5 n'ogula puloti obwo osigazizza obukadde 19 obukadde 19 gyako obukadde 10 obukadde 10 obwo busobola okuzimbiramu obuzigo 3 obulungi nga buli lumu ya lumu 2-2 busobolera ddala bulungi nnyo tozizimba lw'omwezi wala nkugambye gula poloti emabbali w'ekibuga oba mu kibuga ennyumba gy'onaasobola okupangisaamu 3,000 buli mwezi lumuzi 2 nga zikuwa 3,000 buli mwezi n'olw'ensonga eyo lumuzi ezo 3 funako lumu nga iyo nga topangisa nga tosasula renti nga wabula osulamu eyo mwezi olw'omuzo lumuzi 2 zijjeeko ze zigenda okuwanga sente buli mwezi lumu emu ng'egenda kuwanga 3,000 lumuzi 2 ziba zigenda kuwa 6,000 n'olwekyo nti obwo obuzigo bw'oba ozimbye buba bugenda kuwa 6,000 buli mwezi 6 buli mwezi olwo tusigazza obukadde 9 obukadde obwo 9 oba osobola kutandikako bizinensi ki tulabagana olundi n'obukadde obwo 9
Amanya ze Carol Banks omukulaakulanya. Anjagala ina kubibuzo byonna. Osobola okunkubira ku 0758-516755. Bambi njagala bibuzo byokka. Westa kukwata, maneja nga ajja kukwata. Njagala bibuzo. Ngoina either sente zozonna zoina nga oyagala kutandikawo ka business akasamsam. Osobola okunkubirako netuwaya. Amanya ze Carol Banks tusinkana olundi.